Bwe njogera ekigambo abakamanyi, nnyinza obuteetaaga kwongerako bigambo birala. Gwandaba era agoberera ebifa mu kisaawe ky’emizannyo okutegeera nti nnyumya ku mulangira David Lumansi. Ono yaweereza programe Omumuli Gw’emizannyo ku NTV ebeerawo okuva ku bbalaza okutuuka ku Lwokutaano essaawa 7:15. Ne kredio ya CBS na ya awererezaayo. Gwe okaddi yeva ku mupiira gwaffe. Gw’olaba ono musajja yakuguka mu kubala bitabo era obukugu buna bulina mu ddigiri ejjudde okuva ku ttendekero lya Mubze Nakawa. Twakkalidde okuwayamu n’omusajja ono annyonnyola ebyemizannyo n’atakazindaalo nga buli omu akyawuniikiridde. Nsose kwagala kumanya oba yasambako ku mupiira kubanga bw’agunyumyako n’obudde bukya. Omwami bamuyita Jaka Yibaale, yaliko chairman wa KCC. Yali mugenyi mukulu ku tournament y'amasomero. Ye yantwala mu KCC, yalaba nga taki nga kweri. N'antwalayo. Era KCC n'empeererako okumala ng'emyaka esatu. Nga bampa fizi na kinaki. N'ebirala byonna kuba kati nze we nagattira ku KCC nga tebalina ttiimu nto nti yeetengeredde. Abamanyi Lumansi bamunyumyako ng’omulenzi yali akyakalira mu nnamba 11 ey’okusambisa kkono wabula bonna beewuunya okuba nti teyalinnyako ku ttiimu ya ggwanga oba kale okuzannyirako ku KCC enkulu. Lumansi atubuulidde nti buno bwali buzibu bw’abaamutendekanga. Si buli wa left nti alina kuba wingi. Ekyo kye ndowooza nti nno bakoochi bange abaandika ebiseera ebyo kye bataazuula. Oba oliawo y'ensonga na lwaki saakola na breakthrough eyo. Kubanga ekisinga obukulu kyali nti nga speed ngirina ekyandibadde kituufu eri winga nga opponent mujjako musala n'avaako naye nga final ball yange eyo yali mbi. Kakati kiri eri coach omusambi okumujjako nti sikyateeka nti bwe tugenda mu maaso tulina kuleeta cross. Wabula ono agamba nti newankubadde teyatuuka wala n’omupiira gwe ekyokuba nti gwamuwerera ku ye buwanguzi bunene. Ng’amaze okukoonoola ddigiri ye mu kubala ebitabo yatandikanga okutalaaga ekibuga okunoonya emirimu kyokka aliko omuntu gwe yasisinkana eyaviirako ebiseera bye eby’omu maaso okukyuka ate ne bidda ku by’emizannyo. Mu kunoonya okwo gye ngwira ku mugenzi Katolubwama. Kati Katolubwama ate yali muwagizi wa KCC ebiseera we nasambirayo. Eyo ngamba mulangira kiki? Nga tukyasamba mupiira kino mugamba naye mbadde nsoma. Ngamba kati yo somye biki? Mugamba ndi accountant. Kale twagala ya accountant ku Bati Valley. Naye oyinza okukipinga ng'onkyekingako ku CBS kuba wenkolera. Kunze kale. Era nze okugenda ku CBS. Nagenda kulaba Katolubwama. Anfunira omulimu ogwa accounting ku Bati Valley. Nti mukwetoloola atyo Katolubwama yamusaba okugiranga ayambake yali akola ebyemizannyo ku CBS okumukunganyiza ng'ebifudde mu nsiike. Akaani omulimu guno tegunnaba kuggulawo bulungi naye engeri gy'osamba omupiira osobola okugiranga oyambako wano. Kubanga omwami aliwo by then bali bamuyita mwami Ahmed Bw’ogere Masembe. Nti talina bulungi bamuyambako oyinza okugyawo ng'omuyamba yambako konze kale. Kati mwami Masembe ng'antwalako mu ofiisi ye okumanya yambuulira nti amawulire mangu. Yangamba kakati mwe abasamba muliigi ebyo bye munyumyawo ge mawulire konze. Nti Masembe yamuyamba nnyo okuyiga emboozi ya mawulire bw’etambula bw’atyo Lumansi ne yeerabirira ddala nti na musajja mubazi wa bitabo. Simanyi story ina kubeera nga triangle, simanyi ekinene kye kisooka eno ebyo byammwe byaba mawulire. Konze era nettaniranga nnyo ku gundi ku National Council of Sports e Lugogo kubanga waabeeranga offices nnyingi wano ya boxing, wano ya cricket, wano ya volleyball, wano kati bwe najjanga awo nga sikola na interview. Mbuzo wai mu boxing kati mwina yuka chia kapia. Orono yu interview. Nti Masembe bwe yalinga awereza programu ye y'ebyemizannyo yatuulanga ne Lumansi Ono mu studio okumuyambako okuddamu ebibuuzo by'abawuliriza. Akati oluusi baabangako ebibuuzo bye babuuza ebya league
nga kati nza asamba nti kukubanga mbimanyi. Era olwagiranga nga yateekangamu amasimu abantu ne babuuza nga mpandiika wano. Olwagiranga nga mbimuwa. Kuba nali nga mbimanyi abantu bye babuuza. Abakulu batandika n'okubanga bamusasula buli mboozi gy'aleeta era mu 2024 yaweebwa programe wabula nga yaddakiika 5. Kino kyayongera ku buyiiya bwe bwe yatandika okunoonya ebyafaayo by'omupiira gwa Uganda ne gye buli ene ebitaliiko buwandiike. Nakolanga sports waddakiika 4 nga ndekayo eddakiika emu nga segment eyo ne ngituuma Bwino ataliiko nfuufu. Kati ku Bwino yataliiko nfuufu nga nnyinza okukuwa match eyazanyibwa 1964. Notunula ne ku face yange n'ogamba omusajja ono yali ludda wa 1964 yali ludda. Naye nga match njyegazaanyizaamu ng'eyagiraba kubanga nakola interview ku bantu ab'enkizo. Nze kasita nkuzuula nti gw'omu ku baali basamba nkubuuza line up. Kati bw'oŋŋamba nti mu baali basamba twalimu ne Solomon Kaweesa gwe nga mmaliriza interview yo nga ngenda wa Solomon Kaweesa. Nga ngenda n'ewoomulala. Bwe mpeza w'abantu bataano ne nzuula nti nno mulimu ebifaanagana manya ebyo bituufu. Ebyo nga byenteeka mu paaso n'akayivu. Bwino ono mwe mwava ekirowoozo ekyakazannyo k'okubuuza ebibuuzo ebikwata ku by'emizannyo ku mukutu gwa CBS akaatuumibwa Bbingwa. Oluvannyuma lwa Bwino oyo ataliiko nfuufu omukolera ebbanga, kyenva ngamba mukama wange Ahmed Bogere Masemi ne mugamba naye abantu mbawadde Bwino wange mungi. Lwaki tetuyiyaayo quiz tulabe bayize kyenkana ki ku byembawa? Kati bo munnaye bagenda eri mu ofiisi zaabwe ng'abanene bagenda okudda nga baddana Bbingwa. Oyo Bbingwa yatandika 2005. Olunaku lw'enkya David Lumansi ategese omukolo gaggadde oba kale ekivvulu ekisookedde ddala nga kya byamizannyo kyatuumye abakamanyi 2023. Abawagizi b'ebyemizannyo mu Uganda baayagala kumpa ku ssente, baayagala bwagazi. Era abavubuka abawerako be basooka okuleeta ekirowoozo ekyo ku social media. Lumansi ensonga y'abawagizi be yagira bange erimu akaniggusa. Firwaki ebyaffe bisigala mu studio? Lwaki? Era ffe tunaavaayo tutya kuba income ya media ogimanyi. Tunaabeera ku bino nti gundi yakolanga binyuma n'okomaawo kubanga abayimbi bw'akola ebinyuma bamwebaza emirundi ebiri. Bamugulako CD ne bagenda ne mu kivvulu kye. Naye ffe abantu b'osanga mu kakuukulu naye baneeka programu kajje banemwebale nnyo tukomaawo tunafuna ddi ku ssente? Atubuulidde ne byategekedde abanajja. Script yange ngimaliriza saa nga 8 ogw'ekiro ku Sunday. Naye eba erina kwogera ku mipiira egyo egibaddeyo mu eyo weekend. Naye nnyinza okutuuka olw'okuna nga script eyo sinaba gimalayo. Era ng'abantu banne n'obudde butukwatidde wano naye ebisingako awo munaabifuna enkya. Kakati njagala okukola script gye njagala okumalayo wali. Ebimu ku bintu Lumansi byaluubirira kwe kulaba ng'omukolo oba ekivvulu kino kibeerawo buli mwaka ne bannamawulire bannaabe ebyemizannyo basobolenga okufunamu gattako okuwandiikayo ekitabo ku byafaayo by'omupiira gwa Uganda abaliddawo kye balijulizanga okwewala okuba ppappala ng'emmindi ewona ekiziyiro. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.